nzikiriza ku Bukedde TV. Nayogera juzi wano nti okole nnyo tekumala. Fenda tubadde tukola nnyo. Bannange tukoze. Musajja gw'okoze omwaka egiyise. Myaka gyonna obadde okola. Mukyala gw'obadde okola. Mbadde nkola. Ne bannange buli omu abadde akola. Naye okole nnyo tekimala. Kakye tulina okwongeramu. Kulowooza nnyo. Bw'olowooza nnyo. Okola ne bw'okola katono. Kubanga kuba kuteeka bitesi bintu mu nkola. Naye tukola nnyo ne tulowooza katonoko nnyo. Ky'ova olaba bagezigezi n'abalala. Njagala ntegeerekeke. Sigambye ofeeko mufere. Sigambye ofuuke mukumpanya mubbi nedda. Kye ntegeeza nti tuulako wansi buli lunaku olowooleze bizinensi yo, olowooleze amaka go, olowooleze omulimu gwo, ennimiro yo. Kyonna ky'okola olyoke ovaawo ojja kuba olina ekikuyambyeko. Abatusinga b'olaba abasajja abagagga waliwo abeera yekka oba mu kisenge kye oba awantu awatali bantu n'atandika okufumiitiriza wa gy'alaga atuuseewa olugendo luli luddawa. Ky'ova olaba bw'aveeyo n'akola decision okusalawo ffe abasigadde tulowooza nti omusajja abadde ki. Tumutegeera wayise emyaka ebiri nti omusajja yali mutuufu. Kubanga yatuula n'alowooza n'afumiitiriza neyeekeneenya neyeebuuza ku bantu bw'avaayo decision y'okusalawo kwe kuba kwawukana nnyo n'okw'abantu aba bulijjo ebintu ababiraba obulabi nga tebaliyingizaayo tebeekengera tebamanyi kigenda kuddirira. Ngenda kubeera nnyo mu liibu nga ngezaako byensobola okwebuuza ngezaako okulaba nti nkola research nnyo. Naye ky'ova okola funayo akadde ng'oli bw'omu ojja kufuna ojja kulaba ng'ekkubo olifunye naye oteekwa kubeera bw'omu. Toli mwavu mutwe gwe mwavu.